Wentu ukide musta TV mnyenye gwanga wano chetuita control room. Sanza abachala beba kola. Edange minu bagita ambu zabu kwaku. Wanatuina wabachala. Ndaba wo Hajati Swafa. Ndaba wo Fiona. Ndaba wo mchala babirie. Leo nakura abachala. Nga yetu abagambi. Edabu lichimuche manchita ambula bunji. Senga chweche chitamula bunji. Osanga bakama wafe senga abagambi. Da muveyo mu studio. Muveyo mu control room te musola. Na ya abachala bata ambu zabu lunje minimu. Ngena banjo geda kona bo. Batubuli onakura lewa lubuli deutia. Balu deutia nga yebali mu control room. Bafu mbebio. Bia muuliriza kumpeo. Safua, jebaleko. Kale nyabu, nawe jebaleko. Kale. Emini moji sanzo otia lele, batu gaye mwemu koze. Kale nze, unakorale, lote mulimu nyo cha nja ulo, nyo kuba nzizenga ambikola, gwegubado mulimu gwangi. Chidi chitia, kubanga tulabo ulikula ivu ya mkulembeza ye gwanga. Tawali nyo cha ntisa chiriwo, kubanga gwegubade omulimu gwanga gukola. Soka tinkola chemba deni na kola tewali chichuse abachala bali ebaga manza sawala bere yo mu control room bintu bizibu nyo wenkole chia mu kumpe wochichi kubanga tulabe no munyiga mapesa simanyele mutekako computer ne bilinge ebyo echo chogera ko kale it's all about passion chintu chokola ngo chaagala so bodi wokole chintu ngo chaagala chiba chitegeza chigenda kuva mu kirunji soka chovula manze nchulira mwesanyo era nchikola nchaagala ne wala mistakes okay omuchala swafa watu watugambi agamye mbuye chakola achaagala muluzungu chebaita passion waliwo abachala abalala wano banji nyonno waliwo wano muchala Fiona akola bajita konso wetwali tusema mawile batu ga bajita konso emili mojisanzote Emirimu sijisanze mu buzibu bonna atujimanyide emirimu gino soka tisijifuna mu buzibu bonna twainzo gamba why okola ku mukulembeze egwanga olunaku luno olwa abakyala Fiona yandisobodde ate kye kikusobosezza mu yino gamba kankerenzi je wan ekinsobosezza kubeera kukola abakyala b'egwanga tulina kukola omulembe guno we gwatuukira abakyala fa abasingira ddala okukola ensangi zino mubaka kibwo wa abakyala abali eyo abakyala obaka bwembawa Buli nti buli muchala yena atisobola omwami waba atisobola nawo atisobola just be a passion omanyi chicho oyagala kubanga ojja chikola ngosasura muchala namuddu tukulaba oli muno chichi lunakula abachala eranga nze kalabalaba webigenda kumpe olunakula lero eranga ndi producer so naze mbitibwa bya mirundi ebiri kubanga olunakutera tubuddeko bugwe but tuina team ya manyi Ate kino kitukakasizza nti abakyala ewaka wokka siwe tulina okulagira ki obukugu tebisee ebisinga baatumanyi eri baatumanyi ne wano ku mulimu era abasinga beewunyisizza era kyemanyi mukama waffe actually betusikidde olwayo kubanga luno olunaku twalukutte message gye nnaakafuna ew'okuva awo leero betukiikiridde omuli mukulu balaba Michael yakola nga programs manager ne mukulu Mugwanya nga manager era of course ne manager olunaku mugenda mulaba kubanga tetutome ebyokunywa bibadde ebyo ebyokunywa ebyokulya so tetutomye aka message obwedda bwenfuna bannange tuli basiimu n'abakulu abali ku ntikko basiimu production ebadde ku mulembe ba presenters bukimbu eba team gye tukoze nayo abakyala bano mbaba ku audio console ono atono omukyala by the way have nice one ebigenda ku social media era ku mutimbagano ku twitter tubaddeyo ki bulungi buli wamu tubaddeyo bulungi nga bwatuyambako ne wano n'oli omukyala ebigenda ku ki ebifaananyi ebigenda ku mpewo omugamba sulayo kino ngaakisulayo so tuli bamativu olunaku terutusaze era ndowooza kye tukoze olwayo kye tubatuteeka ne mu nnaku endala era mbadde nsaba abaami basooke bagendeko mu resesi tusooke tugguse ekintu kino mu butuufu Tweyanzanye tweyanze ga abakyala no bakyali bangi omulabi wa Star TV abakyala bakyali bangi nakutusaako omukyala omulala bamuyita omukyala Bobby Harry wano atinga kola bintu bikwatagana bya music naye leero yakunyigira ebigenda ku mpewo muzeyi muteekeyo muzeyi muje tusanyisa okulaba nyabo Nsokula wako na kurani. Omuli mulero gwe bampadde obana gwe netadde muti lero kangu koli. Mbade siku kola ngako mbade mpita ita uko. Nenkula wenti ni banga matuyambe kwa wanone lero ngambe kantu. Leo nakede sawa kuminemu. Nga nyino kubera wano. Nyino kupresentinga. Nyino kumaone ntula wano. Kwe gamba. Omuli muguta ambude bulungi nyo sofa. Era tuwe bazanti buli muchala alieyo. Aina chakoze onakorwa. Lero. Kwa chibu wa bachala. Kubango mwule mwa obuta ambuida. Ko olunakula abakyala era okukwataga ku nsonga ya byanfuna kuyitimuka kubeera nga balina omwenkanonkano naye nga bakola
musonga z'ebyenfuna ogwogera koki? I think abachala sawa zino ebintu bebakoze bibeyogerera byeyogererwa byokka byokka nti omukazi asobola okola buli kintu. Tulabye abantu abali mu politics bachala, tulabye abachala bangi nga batufuga ng'ate n'ensonga za sente oba segere ebyenfuna ebyo babirimu nnyo ate babikolera ddala. So I think right now ku mulembe guno gwe tulimu abachala tuli b'amaanyi. Ate buli mukyala ali eyo totuula waka. Get something to do. Kyusa obulamu bwo kubanga tomanya munnange. Enkeera oyinza okuba nti omwami gwe weesize enkya taliiwo ng'ate gw'alina okukola ebintu byonna ebyetaagisa okukolebwa. So I think fenna tuyimuke wonna we tuli tufube n'amaanyi tweyambe. Omanyi bwe kinyuma okubanga otudde mu Range Rover nga iyo. Abakyala bakyali bangi abakoze ebintu eby'enjawulo tugenda batubakoletera. Waliwo manager w'ekitongole kino bamuyita Nifa. Nandawula ngena ba mukutusako akubulire woofisi ya manager lero eya Star TV ajiulidatia emuntu tetia kusomoze bwaki kwafunye nebiringe byo katugendeyo tumulabe. Wano wetuli ye woofisi ya manager Nifa Hanifa ye manager w'olunaku olwalero yavunanyiziddwa ku byonna kasitamula oba omwambaza yambadde bubi oba yogedde kumpewa ayogedde kifu ye mukyalo ono Nifa lero yali mu ntebe ya manager w'ekitongole kya Star TV munyenye gwanga omukulu Ibrahim Mugwanya kanjogereko n'omukyalo ono atubuulire emirimu gibadde gitya nyabo mukyala Nifa nsanyisa okulaba nambo mukyala Debula mukozi wange emirimu gitambudde gitya si bubi n'akamu kyenyinza okugamba okuva lwe twatandikidde tetunakola bubi wadde n'akatini buli kimu kigenda bulungi omuntu ayinza okugamba manager ofiisi ye leero nze ngituddemu mpulira obuzito bumpitiriddeko obaoliawo md nakubira tewali yakubidde kasimu baweereza bumessage bwamanyi tuli up and down n'obumessage buwaana byetukola era tusiimye bebale kusiima kyetukoze sofa nebakugjako okugamba tebazzeeko okugamba nti munnange tetuyina kino naddala eyo oluusi oyinza obeera eyo kubanga nze nkola mu newsroom oluusi oyinza obeera eyo omuntu nagamba mpapula ziweddewo simanya ate printa biki tewaliwo yazeko tebanababbika abeebyo ogamba abakozi bali bulungi bye bibadde wano ku Star TV munyenye eggwanga okuva etwatandise ku makya tukuletedde abakyala abadde mu mirimu egy'enjawulo oba enkuletedde amu abadde ba manager amu abadde mu control room abavunaanyizibwa ku ebyo ebibadde bigenda ku mpewo na buli kimu abakyala abalala bali eyo babaddeyo mu field nga bali mu kutambula banoonya mawulire era ge tugenda okukutuusaako wakati nga tukuza olunaku lw'abakyala naye ggwe omukyala kyenyinza okugamba ali eyo ekintu kimu bwe bayogera ku mulamwa ogutwagatagana ku byenfuna weenyigidde mu ki eky'ebyenfuna okulaba ng'obulamu bwo bubeezaawo okulaba ng'obeezaawo famire yo okulaba ng'oweebeezaawo ng'omukyala oleme kudda eri mu kiyungu kugamba nti nze ndi mukyala kino sijja kikola weenyigire mu buli kimu bakitaddewo ekisobozesa omukyala okubanga aliko kyatuukako kale temwekuumira mabega mubeere abakyala abakozi abekkiririzaamu ensi eni we mujja okugisobola nze nnamwammondedde bola akuleetedde eggulire lino.